Chicho tegezao. Omimi wayikuba wali mu studio. Kota kumanyi. Ngoli bawuya balipira boda. Naye yagenda musulo nayiya. Loza. Akuko wali babimbi navayo. Abalimbi bamulira mu studio. Tugeze. Mulimu abayimbi bemmanyi. Wabageze mu studio ofulumya oluyimba. Ayina engeri katutandike n'olwo. Oyina mentaawo. Funa mentaawo. Kino kyekibera mu studio. Genda nkuyite. Genda nkuyite ng'olwo. Muyimbishi. Katandike n'olwo. Kuba nabedda. Waliwo ono. Aliwa. Ono. Aliwa. Ababbi basobola okuyimba ng'ennyimba nga ziri kkaali. Muyimbishi. Bali nga bakadookamu. Muyimbishi. Ye bweyajjanga mu studio. Afunya muluyimba lwe. Ne lugwa bulungi. Atali kugamba simanyi oterezaamu. Eddoboozi liwandikemu. Olabe oti. Muyimbishi. Tabasubi. Kale. Tuli mu studio. Abayimbi abali bagasenyi mujje mu studio. Omwomu pita omwomu jaawo mukulu. Yingira. Nenda mubeeremu nga Amani. Toteekayo meeto. Studio ezenda tezalingamu meeto. Omuyimbi jangu yingirawo. Kyebakoze. Kaleso. Bakuyitani. Babita Amani Osube. Oze kuyiya luyimba? Yes. Kale toli buzisa. Yes. Terera mu microphone. Bali Kakati. Ntandika endongo? Yes. kali abakadomukama baali nga bamanyi okuba gita ngera okuba byatayagala asooka nagamba Mungu akuwadde gy'otagenda kuddangula yakuyiye tumalinga lukulu ate namisenyeka nebanga amasavu nekanyumyeku byomulundojenyomaanayubidivawo walibawo kunyoba abadde bagiriza nyabakutu namagambali abaabo mawujaziga Asidduliye omugosemu akatuli sakabuzo bazagwa migende likuba yobwejirani yekunda muganya kanene abamu ne babungumuga abamu ne bafa abamu ne bawambira ku boda babbali ondagirira n'amalumu mbawo yazika abayimbi badda mu studio badda kati tuleeta kuba akati kakati tutandika na muyimbi ki mu studio asumbwa baproducer muyimbi ki omumanyi jawo okubanga amasagala bamanyi asumbwa baproducer mu studio addako next kubolwa aliyeni soka nabiyimba Neto. lindako omanya abayimbi bano abakati alina okujja mu studio ng'okuba oluyimba lwe tolinayo ndabu yonaga ya aliyeni nga teriimu ddoboozi oluyimba lwe yibisa producer kali producer yibisa omuyimbi enyimba ze bulijjo manya nzikubakubamu wano ng'abaana bakwesunga kati omuyimbi bamuyise aliyeni kola DJ abalwadde mummere alikodinge omuyimbi jangu babajja beebuzaabuza kwataawo jangayo mwana gwani nenda mukimanyiremu ate nga ng'omatira nnyo producer kakati tera mu muzindaalo kale tutandike buto kale tera mu muzindaalo mukulu oli mukuyimba mukulu gwe aliyeni balanga amagezi ogamba otya tujje kufa ng'onyatye mukulu olikondika liyimba oze kwogera ku simu owa epulo gwe toyasama wani
Producer bamutya wangi. Tala yogera kusimu kubaliza record ya. Wamwe wale ogamba kirasa. Mubera okufa mu ntujja. Aya izero teka yotwa. Ogambe kanagana kaimbe banana. Mukula limba abase kukongera kusimu. Sina mudemo naba hivi banja abajo kuyimba. Kitwagala kumanya. Kwa mukulu. That's what ogambe yofiki gaza. Owai. Abana tebagala kukkiriza ne. Nina bayimbi abagala kuyimba kwa musimu. Teka twagoba. Kuno mwana MC wande kuno. Kuno mwana orusha kuno. Uchimai producer oli fana. Byoko basibite kira. Gende omulala. Kale oleeta omulala. Olimu abasuubwa. Beera mu producer. Labero beera mu producer. Tugeze ngono aze kulikodingira w'oluyimba. Mento. Chameleone. Noni ayenda abunga ya Chameleone nga temuli ddoboozi. Atajirina. Ne bonja ntigeze nano agenda kujja no kutaba ono kuba nyimba za Chameleone nga 10 okaka santi wali. Kali yake musindi. Producer yakwata ebyuma kuba bitambula n'abisembeza ku kisenge. Samula pulo shot the side pulo shot the side here. When I in the studio was a recording. Chitwale ka studio kali atuni katono. Kali. Producer yera wende. Adiyo naze.
Weza. Gamba palaso. Muli kwa jimu mwili. What? Studio you get the Bravano. Zizza kujja. Kamuyitire poliisi gyo oyagala kuwamba byova byabe. Wizo, kale. Lamaro. Kakati. Wale omulero mwera. Yani. Oyo yasuuka mu studio yonna. Kamulete. Waliwo ono. Laga ono bw'aba aliko oluyimba mu studio. Making sure nti ebintu obitekula abiteeka wali. Oyo. Waliwo ono. Ono Zizza Bafana nawe na Chameleone. Sabula muleefu fulabe. Kino kyekibeera mu studio. DJ ogenda kola mukali. Osooka biyimba jukira omulese mu studio omusabye gyamuliko nengireko ewange engoma. Esooka producer wasaba siba abayimbi. Nese aba comedian. Producer asaba comedian yawuzanyireyo jjoko wano. Nida pulo. Nebanyango nkimanyi bakasitoma. Sebe wakyo olunakulukira ku makya namwe bakasitoma baffe. Mugabanya nebifuna enamba zaffe. N'ogera leero gamba nsomba byuma yawo ku mulyango gwamuzanyiremu. Ng'azukuserekera bukeesi. N'omumpayo ekyekumi awo. Naye nga beno kati zeebereza mubafana wano ne tukola nga muli wano ekyekumi abiri nga tukozesa ennimiro ku mulyango n'abantu nazo. Bafana tumuleke tuleete ono. Tumuleke Kabako. Ayina engeri gy'asunga mu studio. Koona Sabula. Koona mento.